Aluwa abuziza Ismaila. Oli abadana chibuze chokubiri. Abuzi zaaji. Nabagambe mulete buzo bibiri bibiri. Atofayo. Yabuziza ensonga ya majini. Eh. Ani yagata ilida. Nimuga. Nabuza echuwa chanu kudde. Eh. Nabuza abasilamu buli muzigiti musala mu Luwarabu. Eh. Allah wa kabira chi. Eh, sura ya Qur'an. Aya. Oli asomi. Sura ya na mwenda aya kuminansatu. Otyo. Uliwali kabira ya Allah. Katonda tabira na kabira wabula ya tonda mawanga. Ana mwenda kuminasiri. Taba na kabira ya tonda mawanga. Konaga ke. Simple. Usumba. Ndiyo. Echo chue de. Wewa. Ya tonda mawanga taba na kabira. Tana. Echo chite gerekesi. Eh. Mm. Uliya gambi avamu Ismaili Isaka na Yakobo. Gufamu aulia vamu Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hey. Gufamu ani. Abuzi zabu nonji. Nesimu. Tinze mvamu ani. Mm. Ismaila nani? Ne Isaka. Allah ya tugamba lano farri kubaina ahadi minikum. Temuawuru wa muku mulala. Abubo nawa nabibali batilamu sebo. Teri ya limukafi. Ismaila ne Isaka. Kati gufamu ani. Chen kankutilemu. Ismaila ne Ishaq nze ni musajja munyarwanda okulira kati bali bali banabbi bavamu musajja kubaita Ibrahim ekyo seke kibuzo okulira seka tetwa mbucho bamwani kusemu anso badde webasi tetwa wulo omuku balala tetwa wula omuku mulala banabbi bakato tebaganye onna Ismaila ne Ishaq basira mu nganze tebakubuziza dini yawe wabula bakubuziza Isma ovamwani muchi kaleza ibisomo vwati mchika atitofayo mkwanga kukaye mkwanga ni mnyarwanda tofayo kakati ovamu ani mudini jabulizamu ponnaba aliba siramu nange ni msiramu kale tofayo tofayo aliwo mlalo mkulistayo aliwo mkulistayo mjewa nubavidi mjewa nubavidi ee uruwa kadde ok ee ha mwoyo abalugana muka mafe mruunchi amena nyosemo anze njagala kubuza ako musajja no muslimu fe wafe mwa kristayo ntumuita musumba njagala mwe ompeko olunyiro lugamba nti basheke jebali webale nyo ya buze abuze nawe buze linda muno na buze oyanukule waliyo okusatu nawe buze lumutu veo abalugala mkambi pola pola musumba ee, sembele hao. Zendine chivuzo chembuza seka. Ee. Mababu mirire mbizi. Ee. Kati engamia yeyo jimulia. Ee. Teya ula binuro. Chechivuzo. Engamia teya ula binuro. Sula yabili mpili. Tofa ayo soko kakane. Sera presa. Ha. Osirazaru sa. Jangu tumalidize. Omukulisa ya semba yogo. Omukulisa ya. Mzee wangu liya diawani sedomu kono. Mzee ya diawani sedomu kono. Ee, mzee ya diawani sedomu kono. Tugaziye muko. Bana abakristayo bonnani babatwadde sente bana abakristayo babatwadde sente ne babuza bokka soko bakuli tumina makulu soko bakuli lengalo bakuli lengalo 17 18 ngero egambo omuntu abulwa jango jango buze eyo ntegirayo jango buze serugana ebuza mzee mukama ebaze amen asabu mukama ji soko ulize ki mukama wa Yesu Kristo mukama wa Yesu Kristo ebaze eh mukulu nkubuza yesemo buli wogenda basabira nabbi Muhammad webale nabbi Muhammad yakola musango ki okumusabira obwenkanyiga kimala tweyanziza kati kibuzo kikulu ebibuzo kati biweze bimeka linamu linamu wali wotu agoti eri kumizindalo soko ulize seka Mbate nisaba tulemekono na time. Listen to the questions. Kwa sabrufu na answer. Yichibuze chisose oruganda agambye Muhammad mumusabira. Yakola musangochi. Yichibuze chokubili oruganda ya gambye Muvu membizi nga mugamba teina kulibwa atenge ebita ina kulibwa bino kubanga tebyawula kimuno oria gambye engamia mujiria teyawula kinuro ekibuuzo ekyasookedde eddala kyabadde kya wa Luganda aliwa yoli yabuuziza mu nzijukizeemu katono ajje lubaale w'omulamu tabusamirirwa ogambye oli munyarwanda abaganda sheekhe yabuuziza sheekhe tofaayo ffe mu bukristaayo tulina omusumba tetulina abasumba weebale nnyo oba ba bishopu
soka kati mwe shekhe mu Qur'an aliwa tandikirawo tandikana shekhe neyanziza ebibuze byabuziza a shekhe oba shekhe kitegeza omuntu asomi anti danga nabwe kityo amwogera kwe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo sahih bukhari mo hadith leba nayo shekhe tonkabirira ka kutufera tuwe mu Qur'an oyogera kutitaga kitali wano Qur'an sura ya namu 2 aya 10 igamba wa makhtalaftum fihi min shay'in bwaba awe kintu chonna chimwaukanamu fa hukmuhu ila Allah okulamula kwacho kuli eri Katonda Allah dhalikum Allahu rabbu tawakkaltu wa ilayhi yunib modeli ya kitabu Qur'an ne hadithi zo mubaka so ayogere volume 6 149 hadithi sahihi 149 yogera ku sheikh 149 musumba tofayo kati bali ginonya wa volume 6 149 beti ya sobo la kuogera shekh ndio ubo kulonda shekh kitegeza cha bulimba bere cho tekiriyo wewe tugeze atisoba ya banapite ya londa la shekh muri engamia engamia tayaula kinulo engamia ekiganyisa okulisa embizi busiram kibera kintu kimu okuzo bwenkuru era omuntu toza bwenkuru mune mbizi engamia zo bwenkuru mukizola atugiria so omuntu aliye embizi asobola okulya maiti kale echo chiwedde mwango omuntu tatsa bwenkuru kakana kakana nengami nembizi tekola chi kakana echo chiwedde engami yeso bwenkuru tofayo tofayo ayo omulala waliwe chamamadi okumusabira kanfune waliwe chamamadi okumusabira tubulire mwamadi mumusabira buli lunaku yakola kibichi echi kiretera okumusabira okusabira nabi esemo alabika abade taliwo nga tusomesa esura ya Qur'an ya satu musatu aya tano mukaga inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima katete twagala inna allaha twagala ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim kakati waliwe bintu bibiri abakiriza waliwe kigamba kibaita okusabira nawe nkulabi wano imiride no sabire ndiga ebibibye zako zo bimanyi seka ankubuza seka oba kuyimirira no sabire seka okusabira chanjawulo no kusaba bibi bibi okay. Katwe yanu kula kitegeze kitegeza kinabi Muhammad akasabala kwa tala ya gamba tumusabire kubanga ne katonda yenyeni ekintu ekyo bwe tusabira nabi fetu funam atuwebera mukumusabira fetu funam kale nzaba kati ekintu changuye mu nzaba oluganda ambasabide katonda zewo sente webajje kubanga bawagide injili ye Muhammad mumusabira kusonga ki kibuzo Qur'an egambo wa idha sa'alaka ibadi abantu bange bebaba bakumbuzi seka kul bagambe fa inni karibu ndi kumpi nyona bo nyano kulo kusaba kwanza ba atiko basabira ngani seka okusabira ngani okusinjira okuri sala ali wano bwa seka tonda mukufera ba tuli ku TV sawa zino tetuli mukukuru kakara rezoni ngango mtu ali kumpeo linda abasumba bonna linda soko ulilize kububonero obusatu ofunyeke ekitundu kya kabonero kusinzira ku answer zoles waliwo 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 abuluganda babiri bano bokka mujemu mubabuza abala tujja kubuza encha musabye busabe serugano oluganda miyasuse Nsabe busa kale mubere obasa. Mukama ayebaze mubere obasa. Amen. Amanya nze mugisha. Aba kafiri ngaba. Soko ulize. Bade mayiba wete yo. Iza. Ni wale wachibuza chembuza. Eh. Lwachi Qur'ani mu bitabu byonna. Eh. Ye wandi kiwange eva kukono. Kubanga tula mu Bible. Nga waliwo mukama Yesu ya gama anti endiga zigenda ku mukono gwa ddyo otyo n'embuzi ne zigenda ku mukono gwa kkono era endiga ali zigamba anti mujemwe abaje mu lukuka musikire obwakabaka bwa Katonda agambe embuzi eziri ku kkono nti mwe muli bajemu
muyingire umuliro gwabatekero tekero ruberera obuziza bulonji lwaki abasiramu bawandika bava kuki lwaki Qur'ani etandike eva kukono ngedda kuddyo mukwano gwange kino mukijje kunza olwaleero omuntu yenna ali wano buli bwe bakugobanga bakujja kuddyo Ofundikiro likukono bwe bakugobanga bakujja kukono. Okikate ngova kukono olira sayansi yabayayo kufuna answer Qur'ani yo mathematics Qur'ani erina mu mathematics kare ekyo nakyo ofunye ko zino yakabonera seka ofuna answer seka mwebwapero ne mudde atuwe tuwe moderator mimbanjogera okakana tuli kumpewo sawa zino kitwale nti oli mu studio kati seruganda busa no ya buse tugaleo kutapiki yaba kristali inyali ya mkama face viva amina nechi buzo change ensebo asaji ya wasira mbali wanosema timba ya somo lunye lili mkuruani ya sula ya kuruani na agama nti tali Ibrahim wamla yali ya ukanya kudini zona nga musiramu ensebo Eki buzo kyange. Bwabanga yali musiramu. Mutyo yali wagwanga ki? Webale nnyo. Kijanukula simu. Abuza. Ibrahim yali wagwanga ki? Ibrahim ayagala gwanga ki? Wabanga yali mu Yudaya simu. Kata atenga Qur'ani egambe tabeeranga Ibrahim mu Yudaya. Ne wankwadde mu Kristo. Ati Qur'ani beyogerako aba Yudaya. Ne wanku. Ubikisa. Tende mu kugamba. Eki buzo aye yo yakisoma in terms of religion yasokera mukutini waliyo anatiwaiwaiwaiwaiwai sikia kidogo sikia kidogo tiyari mu Yudaya chawedde serugala eki kyo wa mukubieda pina wiki kasaga nge tuli mu Yudaya yewa ndi kuangalia ibrahimu mbadde saba mu Uganda abasilamu bano bajja tukwata bubi na bwe tuba we chance wafe fala kuri style twagala twaukane ku basilamu abali wano nga boba benyi gira kusaidi ya abwe aina mushikira mudachika benyi gira yo mumpisa benyi gira jibali katifutuwa agala tuwa ukane tudiringe na abasilamu tubalage chibai tomukulistayo mtufu esem taba na busosoze amina peron nena angi njine chibuzo wache chikudu chembizi chigende yako kamulari mguono tuja Chijo semba yunga tugala o Chijo chibuza shetwani Yesu siyeba zi Uganda Amina Nile chibuza elishi chef Osama Ogambia nti wava mu Isaka ne Ismael Asava Ndi musiramu na bali bali wasiramu Obaki izan tiba nabi Burunji nyo Nete atawe Ibrahim Ibrahim yali nabi wa Allah abasa tubogama ntubakirizamu gotora shahada njagalo ndage abo abasa tuwebatolera shahada ne basiramu ka webale nena ya kulisa yungu mwize mwize wewao neyanzita katonda omutanzi we gurunensi ayogira kwabo mu Qur'an sura ya 37 aya 15 Sandi kirao kirire. Kikwato jibu. Ale Qur'ani ngwe kuri mu ngwa. Kwa jireso wa. Kwato. Kale. Buli jo mugamba ta mugisa mu kwa. Musumba. Yeso. Musumba. Ndio. Urukungana luno. Yeso. Ngatulukalao. Tugenda gela tsogere ne paka wali. Yeso. Bakwano bafabaji tadao. We wao. Batwazi ke mwe kibandirize ekyo. Chakoru banka namba. Kiwa yali nge mwe mizindare gitulula mu bidai. Yeso. Tukola urukungana lwe kisao. We wao. Kubango okusinjira kuba isi kuri style ngeri je bayizemu. Babuze bibuze bisuke ntegera ya basira. Nabo bekatte kompozi. Nabo bekatte kompozi. Gabi. Wai sema. Tunalonda mwa ku style 17. Tubawo mzibara ubatunke na basira. Yeso. Mutegereti bwayise te kyali ya basira. Eh. Soma ame tulave Tandikira kwa Erewa tumela nunga tusumesa muige Eee Waruwa basilamu Tandake time
Goga batayimu wano. Faba gambo wa saba kaza abanji. Wama sumbu ayaga na gela kutu kilidani. Aroza, aroza, abala abala mua na batavari na. Musumu alinansana. Wama yesu akuwa msa. Joweli ya na mungu ona. Wetotu nuli na nyumu kasi. Kwe, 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 kwe. Wachiku mchalo mereketa. Kati endika wetisanyu kila na yaketa. Ono, temuagala kulani jida bakazi. Umana sibioru vili luhuni. Mwabamu muba siba mkaya ni mamera situka. Mwiko kusibisaba kazi mvili bala ikemuluhuni. Wewa. Uhukopi uvuba jumbi. Wama sema tulave. Yeso mega ambabwe. Yeso ambetia. Asitu musambu chukumi muta. Mtoto nuri aja tuwalibu alinga ninja. Atisa. Chukuru. Chetsi nara kutegira. Oba. Ona aja tuwabanga atunda maji. Ama itagopu kini. Sema tulave. Kuse chokero liasanga mba. Kusuma. Aya jeriyo batariyo. Asitu musambu chukumi muta. Tandika. Nono hadisi je yatu gambi. Yatu kubie mpo. Yeso. Yeno. Terimu. Terimu. Ateno eno hadithi. Kwa. Kino chono nao. Oye. Soma aya yono tuto kwa silamu. Egambe wedi. Gwe mutamimu. Uja kumuza kwa mutamivu mune ya guwa kuchizibuwa. Meono msajafe mkatuli kiluwa kwa inovu zibuwa. Mwenye nyo. Mkatuli kine anyo. Kwa ono msilamu. Baibuli egambo mwisa. Kutula sapuri ya jitema kwa msalaba. Kutula msalaba. Kwa karadi si sapuri. Okay. Terimu katuli cha inza kube ila buwa. Bariba ganda wafibate gira nyo. Wee obatechi. Sine kukatemba wamu. Ngerabili munane. Kola bila mtuti mubi. Mwanda tori mubi. Kwe kudu kanga tuwaja mkuma. Kudu kanga mkuma. Na ama badu kamu kuwakana. Baba anga kabuwaka ganda. Uja kweni ere mavega. Wama sema tulabi. Mwanezi. Sema. Egambia. Mibuza ni kukese. Esebo. Sema. Mazima. Aha. Akaka sisa. Amazima ge. Ucho. Ndoto. Ucho. Amazima ge ndoto. Ucho. Dala fe. Hey, bwakitio. Aha. Betu sasula abarongo sa. Mwenda mmasa, teko mao. Akumewa. Ani kilira. Echi kumumu kama. Aha. Mazima ndaya chino. Kweko okutekeziwa. Aha. Okwerefu. Echi kumumu sama. Netutunulira. Ucho. Necho kusasila echi nene. Ucho. Noyo jari. Ucho. Noyo. Aha. Jari emigengemu. Chechili wo. Musumba. Unataina asa. Chechili wo. Musumba. Musumba. Oliate kao mibi. Taimu ya basi. Noruganda talumaliza. Musumba. Ensomi weri. Onaranzi chukumi mutano. Ngayaga ya chukumi muemu. Chongola magamba. Leta ansome. Leta sebo. Leta wa. Wanosoma chukumi mutano. Wanosoma chukumi muemu gani muli imba. Ayagala chikumi mwemu. Ayagala chikumi mwemu. Atate ya alanzi chikumi mutano. Kari ya kilira. Kari ya bomuli wembizi wa kuwate nsobi mkulana. Musumato wa basi chikumi. Akati Allah tabara kwa tara. Aya. Agamba. Aya. Edama zimavona. Wa. Yino wano. Wa. Akati. Yino walingo. Umulabu mfuri. Umulabu mfuri. Zaye Qur'an. Zaye Qur'an. Letum zinaro. Kale, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Letum zinaro. Kengenzi. Atura zawa. Seta, toge, ulaba nara silamu baba bakanye. Jaweta ala. Baka oyu msilamu nyo. Agambe tofau. Aba kusoba ino kori na choraga. Yesem. Esawa namba tijireseyo. Naam. Nga yabibuzu. Yesem. Lekaba silamu babuze. Ndiyo. Beba guayo. Tundizaba kuristayo bakusoye. Chukwa lero. Ebibuzo vichariwe. Abina. Wendukola gawa. Wewa. Mulijomu gamanta abantu manotobaiga. Ndiyo. Fetuwa gala tukula genta abakuristayo baiga. Gatula bochamu tuise kaduka joraka se kaduka joraka se ai hadi se oi yesebo alumidwa ko msoto wewa oi wali wona aba ntarabusiyo mukono gwe sweta agambi yali uko oi ndio njagala ba kulistayo mwe kubireke ngaleza amanye zibwaka amina mubuzi se bibuzo ngabiri ku standard ya waguru musomba wanyisebo Oyeseka, hey. Alabi katacha kusobora. Ata sobora. Kati engeri je watende kanze. Hey. Encha mumpe. Encha na muku wakubaka kati oyu. Hey. Sitamu okuja konga bare seseka mulala. Hey. Na ye usama onawo olanze togwa mutulera. Hey. Encha sita kwa mutulera. Musumba, tumayo tuchayogera. Hey. Nga yaline mikeka mizikiti atuse jangu. Hey. Oyono msia moyo. Ono yaline mikeka nga bage na muswala. Mkwano gwange nyokatono nyo msumba nga tunamua mzinda. Hey, abasilamu namu mweru onde mu musamu. Musamu.
sinze siri anguzi aba kristayo baba de musambu namu nida kuronda yu musambu musambu mwenda namu mbuzi kwa kwa musilamu aso seka seka monsobiza akoze sija bida mubyo na kubayi mbuzo bimule mye wabula ayogede kusonga yembizi embizi mbwembizi simanya teza wengurumu embizi simanya embizi mbu yote amajini tebaga komora mbu kubanga vitonde dala sibi tonde ngabo kati seko kuja konga teyasoma Qur'ani igamba buli kitonde chuna cha tonde wanga chichi chislamu nemala negati na amajini machi masilamu evitonde vyo nabwe viva bisilamu nembizi nchi msilamu bosoma hadisi yo mtume Muhammadi igamba ali muslim kuru li muslim buli musilamu muganda wa musilamu bwebange mbizi nsilamu ndio wade muganyo jiria kubanga msilamu munamwe wachiwe mujisangate mujitole na salamu ni mukubankube mayinja so katiseke tumudemu mchevu uze ya wachini wote mujikomola na yu atechi nungi nsaja mwadi jitahiride nkazi ni mujifumbirwa kubanga hadisi yino wanegantwe msilamu akilizi woku wa sechi soro na majini sufu ni kabizi nga katoto tu gendo kutomu kwa anisha angwa Kataro silamu musambulisi ndo hii Boga mancho komo la teka Chindu chema ite teka Libari kula kubantubo na Bona Abachala mba kumula mutia Uoyo shekha Shekha toyo mba gulimu kwano guange banga dene Banga dene Shekha salamu aliku Neyanza neyanze Neyanze Omukisa upere dua Echibuzo eida chimu Obuta suka mbidi Neyanze Wagambye buli kyokola mu bukristaayo kiba mu bwino sibwe kiri leero lwendokoka njagala ompe byawandiikibwa byoyina nga 25 December ebeera Christmas kyenjagala mu bwino nga 25 December nga Christmas gabeera mazaali bwebeera Christmas Christmas mu Luganda kyeki gaba mazalibwa nga 25 Desemba ejagala mazalibwa lero wemba mbusilamu tofayo ekibuzo ekyokubiri wensoma Bible egamba tutunuulira oyo eyakolebwa obukolebwa okubula kakatono okwenkana bamalayika ye Yesu Kristo Yesu waba yakolebwa obukolebwa nga teri Katonda wammwe ani yamukola ekyokubiri akoze nego bakoze ani abasinga munno obukulu na amanyi neyanziza webale nyo kakati yesu walono mu walone karuna walono uyo mla bawe bavuze okay nzo mtu gwa walono yasose eri 64 GB bakwa simanyo bala bondaba muwa mzinda labuze kwatira wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu akwati de Nize mbuuza yes, kwa basilamu tukiriza Katonda zili obudde nabukeesa imwe era Katonda wafatu gamba tetwawula mu bannabbi nabbi yonna kubakiriza naye natugamba tetukiriza tetusaba omukubo atuyambe kati mbuuza mwe ennaku olunaku lulamba mwogera nga musaba Yesu abaffe Katonda mumwogerako ddyo ye yatuma Yesu Echo cha kubiri Katonda tumwogera kodi yatuma Yesu seke kibuzo cho assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah fi ashwaibanullah subhanahu ta'ala alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam abaluganda abasilam na abalokole abali wano amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala yatonde eggulu n'ensi ekibuzo nsoka kwebaza mukama Katonda osegera nsoka omutendereza kubanga yatulese wano osegera oze wano kusawa mwenda mbade wano kusawa mwenda nga nkuwuliriza sinyomye bigambo byo kituufu wadde ekitiibwa kyo kituufu kati nange wano wembuulize ekibuzo esewo ku bantu ababiri Yesu ne Allah oba ne Katonda ani mwe gwe muyita owenkizo kubombi okay wayo mzinalo katebe bibuzo ebina byabantu basatu kansoke mbyanu kule then nyongera abalala okay tuli fenna dala ekibuzo ntandike no nasembyeyo ku Yesu ne Allah ani owenkizo kubombi ndio kibuzo kikuru nyo
Yesu wachi wankizo ku Allah. Ndiyo. Yesu bintu bi yakola Allah taina yo chintu na chimu chiyali yako zaatia. Chiyali yako. Chiyali yako ze. For example. Nisomera ke kitabo cha kitabo cha Yokana. Yokana. Yes, nebo tutagenda wala nyo. Okay. Yesu yazukizo mufu. Mm. Wali wo mwana gwe narese go yazukiza. Yesu. Na azukiza ne Lazaro. Naam. Wali yo muslimu yenali na aya mu Qur'an. Mm. Nga Allah azukizo mufu. Tebi. A chikibuzo chiwulirize. Abasilamu basoma kitabo ki? Qur'an. Oba manyi gani? Mm. Babanga Allah ina amani. Mm. Atuweyo aya mu Qur'an. Mm. Ngana yazukiza ki? Omuntu. Wali wo muslimu ajirina wa niko mukono. Wali yomu silamu ajina. Ekibuzo chuli simple. Ndiyo. Linda ku. Katono nyo. Kale oriari ingaya galo kubuza abuzibwa. Mm. Ono kamuangu izemu. Mm. Omusilamu akili zanti mkuruani Allah ya ayogira. Mm. Awa nikuwa mkono. Nawe chukiriza. Mm. Kale Allah mkuruani mbu ya akulatia. Ya ayogira. Katigena mbitabu. Amina. Njusika ya nana musilamu. We wow. Anamu pili asatu musatu kuruani. Anamu pili asatu musatu Qur'an. Igambe bigambo bibino. Igambe tia. Yabala rikamudini. Anamu pili asatu musatu. Nisobia kuminasatu. Aha. Ok. Iyasatu musatu. Mpulidenga kuminasatu. Aha. Anamu pili. Yesimu. Laini kuminasatu. Iyasatu musatu. Yangu yako. Mbizi like impedem. Yangu yako. Igambe wete. Igambe tia. Igambe. Aha. Singale chali soma Qur'an aya jengu gambe musumba nze siku wampewo mu Qur'an we wao embizi ndyange we wabanga katono yagadile mu katono kati banababu uzizamba gaddeo because tebali kubuza kuiga babuza kuwakana we wao babuziza atendi kwanukula ate bayomba bokka eso so mbadde nsaba muberinga abakristayi obwedda babuuza ne basirika bawulirize ansa eso kati mubuuziza ate mu kifo ky'owuliriza ansa kati ate muleka eso nfuna bulungi tekinyuma kati soma aya tulabe tubeere omuntu sobole okuyiga soma aya tulabe muli nyiri wa mukama wafe kiri kikyawedde Allah talina mufugo yali azukiza Yesu yazukiza omufu dala soma tulabe egambye aha Bwabanga Katonda ayagatti. Kozi bano bagambye ani ayogera mu Qur'an. Allah, Allah agamba ki? Allah agambye. Oto? Nti bwabanga Katonda ayagatti. Oto? Ayinza okusirisa empewo. Katonda bwayagala asirisa empewo. Esitambuza amaato. Esitambuza amaato ku nnyanja. Ne gabeeranga gayimiridde ku ngulu ku mazzi. Kwata mu katono. Katonda bwayagala asirisa ki? Empewo. Ezitambuza ki? Esitambuza amaato. Ng'ani atugamba ebigambo ebyo? Allah. Allah waliyoyogera Katonda ki? Naam. Matayo 8:24. Matayo 8:24. Simple logic. E Bible esoma egamba bwe. Bino tebiri mu kutawaza bwino mukalu. Soma tulabe. Omuyaga. Aha. Ne gujja mu nyanja. Kirira. Amayengo ne gachika mu lyato. Kirira. Ne yali yebase. Oto. Ne bajja kyali. Oto. Ne bamusukusenga bagamba anti. Oto. Mukama waffe. Kati muli kuwuliriza ansa. Mukama waffe. Oto. Tulokole tufa. Oto. Na bagamba anti. Nti ki. Kiki kibatulisa mu abalina okukkiriza okutono. Oto. N'alyoka agolokoka. Yesu n'agolokoka. N'akoma ku mpewo. N'akoma ku mpewo y'ennyanja. Ennyanja. N'ekola ki. Nedda mu nteeko yaayo. Allah yatugambye ani akola ekyo. Abeera Katonda. Yesu tumulabye ng'akola ki. Ng'asirisa empewo ku mazzi. Amakulu Allah atulaze nti ani Katonda. Yesu ye Katonda. Simple. Amina. Ekibuuzo ekibadde kisembayo. Ndiyo. Musumba. Ndiyo. Ekibuuzo ekisembayo. Weewa. Ono kyabuuziza. Ndiyo. Kiwedde. Eh. Oli yabuuziza ekibuuzo. Nzijukiza mu wabuuziza kisibu. Aliwo yenna. Oli. Oli wa Christmas. Oli wa Christmas. Aha. Katutude ku Christmas. Yesu. Christmas kigambo kya luzungu. Mu Luganda kitegeeza amazaalibwa. Dala. Amazaalibwa ga Yesu Kristo. Galiwo nga 25 Desemba. Bukiri. Mu Bible mu kalenda eya Grigion. Ndiyo. Nayo olwo kuba Yesu nga yakazaalibwa. Abantu bali tebamukkiriza. Ndiyo. Era kyovula abantu bangi nnyo abaakola batya? Abamu wakanyanga nga 25 Desemba waliwo
okujaguza kwabakabaka abati abavanga mu makomera ngabola boluna ku Mandela le yava mu komera balujaguza ngabola ba independence ya fe Uganda wano waliwo abantu abazali abazali ba ku independence nga mwendo gwe 10 na yate abo wadde balina birthday abwenga mwenda 10 tekigana kololo kukubera una mukoro gwaki gwa independence kati independence ya Uganda yonna ebuti kila mazali bagoye yazali banga mwendo gwe 10 kati Yesu azali banga 25 December na yoro kubaba ali tebanategeera ntu wankiza azali bwa ndio basikala baselebratinga amazali waga basikala baselebratinga kabaka okutebwa Yesu nzija kunyonyola deni kuwe bitabo ufuna bulungi kati Yesu bwakula natandika okukola ebyamagero natandika okwewunyisa abafarisaayo ndiyo bonna abaali mu Buyudaaya ne batandika onoonyereza omwana oyo olunaku lwe yakola atya yazaalibwako bwe basanganga na yazaalibwa 25 December ne bagamba tetukyadda mu celebrate nga bakabaka bali kubanga ono azaalibwa nga 25 December ye kabaka wa bakabaka kyebava batandika okuselebureti nga ameka nga 25 December olunaku olwo tulukyawa ogenda kumpaka ekitabo kino wammanga antandike ne kabaka Yeremiya kuzimbira mu bitabo Yeremiya amazaalibwa ga Yesu gali mu kalenda eya Grigion kalenda ya Grigion eraganga Yesu azaalibwa 25 ki December soma tulabe atano mubiri asatu mwemu uliriza Yeremiya egambe etya awo lwatuuka otyo mu mwaka ogwe 13 otyo mu mwaka ogwa 13 otyo ogwo kusibwa kwa Yoyakimu ogwo kusibwa kwa kabaka Yoyakimu kabaka wa Yuda kabaka wa Yuda mu mwezi ogwe 12 omwezi gwali gwa 12 kunako lwa 25 nako lwa 25 every year Dutch kabaka Babroni nakola ki mwaka ogwo lubereberye gwo kufuga kwe otyo naye musomte gwa Yoyakimu otyo namuja musumba kabaka wa Yuda omusajja oyo baali bamusiba olw'okubeera ku mazima ennaku bwe zaatuuka nga 25 December ne bamuyimbula mu ki bwe bamuyimbula mu kkomera abantu bonna baatandika okuselebureetinga ennaku ezo kubanga kabaka akuza atya naye Yesu bwe yazaalibwa abantu tebaamanya bwakula n'atandika okukola ebintu eby'amaanyi ne bamunoonyereza olunaku lwe baselebureetingirako kabaka wa Yuda ne balukyusa ne bagamba kaali nti Yesu ye kabaka wa bakabaka ne batandika omuselebureetinga nga 25 December olw'ekigendererwa ki mu ngero essuula 10 layini ya 7 engero essuula ya 10 layini ya 7 ne layini ey'omusanvu egamba etya katuli mu kiwandiiko musiraamu owulirize esebu engero 10 musanvu egamba etya ntuseewo otyo ebayibuli ng'esoma egamba egamba etya ekijjukizo ky'omutuukirivu kati bayibuli ganti ekijjukizo ky'omutuukirivu kirina omukisa ekyo kirina omukisa esobo era bwe tujjukira amazaalibwa ga Yesu tuweebwaki omukisa tuweebwa omukisa mu kujjukira amazaalibwa gaani kubanga Yesu ensonga eyamusaalisa yali yakutta basibe era ky'ova olaba ennaku bwe zaatuuka nga 25 December omusibe yakola atya kati Yesu bwe yazaalibwa nga wakutta basibe kyenova batandika omuselebureetinga nga 25 meka December kati ekintu kiri kimu bwe kiti omusiraamu gwe ataselebureeti nga mazaali bwago era ng'ogawakanya lwaki ennaku z'omwezi nga 24 mwe mutubaagira ebisolo mu lufula tuselebureeti nga amazaalibwa ga Yesu kitegeeza mwe musinga n'ogaselebureeti nga kubanga musungula Christmas tree musobole selebureeti nga amazaalibwa gaani aga Yesu ekibuuzo ekyasembyeyo n'ekirala bwe bagamba nti amazaalibwa mafu nga bagamba nti yomune Isa batuwaga Isa musumba ono yasembyeyo wa galubindi yabuuzizaki owa galubindi Walubindi yakubuuzizza fe tukkiriza Katonda azibye obudde n'abukeesi era we tuba twogera gwe twogerako wabula ne bannabbi tubakkiriza nga tetusosodde kati njagala kumanya abaffe mwe muba musaba olunaku lwonna luziba nga mwogera ku Yesu Katonda oli eyamutuma obw'amaanyi mumwogerako ddi lina mukatonda musumba kati owa galubindi for your own information ekisooka
Bobango yogera. Esebo. Oino kwa ulamu. Dala. Kuba fe bakatonda bali banji. Esebo. Wali wane gotu waka vokuzika iti babisaka. Abina. Katugobo jano yogera vogezi iti katonda. Mm. Azibi obude la ukesa. Mm. Oizo naba kiliza mbisaka wa kiliza tika bisaka ya akorachi. Ya abuzibi ya nabukesa. Ojanga no ya ula nobera specifiki. Mm. No ganti nze alu wa gozi kiliza. Mm. Ya azibi obude na akoratia. Kubanga wakatonda banja haba kulabatia haba ukana etisoka. Mm. Allah nisesimu kiliza. Allah. Erago vyo yogede mpiyazibyo hude na abukesa. Mm. Temiri yu mkuruani. Mm. Ukucha kwango ukarina akanyiriri mkuruani. Mm. Temiri yu. Yes, Allah ya tekebwa wabu tekebwa. Mm. Kuhudisa mawarabu. Nah. Ngabu wala wakatonda guba itamukasa. Mm. Ngabu wala wajaja dungu. Yes, nena madu. Nah. Abu bauli lorule mirumu. Loka. Rubale we Uganda tawulira runyankore awulira Uganda. Mm. Kati ne Allah ye rubale we bwala buchogola bawulira lulimi rutya rubu katondo mutufu ye wa Bible awulira nimizona. Kati nzira kuchagambi echa Yesu. Yes, Yesu tumujukira di. Mm. Order from above. Naam. Enyiriri ziri di. Yes, Yokane sura 5 abiri mu 2. Yokana. Yes, Isura yokutano. Ne yokana 14:13. Okay. Echo tukigale. Kansokene yokana 5:22. Egambe cha. Eranga esome gamba bweti. Egambe cha. Akanyiri akama 12:22. Oto kubanga kitange. Yesu agamba kitange. Nokusali atali salia muntu ena musango. Seka wagalu bindi uliriza atewe kubide simu. Neo wa mwana kusali musango kona. Akubida sekante. Esabu. Ngwe kibuzo kikwere bana achanukula. Jangoso kongulire. Eh. Kibinyo mtu kwamba garubindi za black ekiro. So bagwe omanyo mtu kubuza kibuzo ngari kusimu. Mm. Kati amugamba ulibize kibuzo bali mukchanu. We wow. So maulire. Ona agala kulokoka. Eseka soko kakane. Yes, toba na kamido. Mm. Fe tuli mere ya muogo tokutulo tulekiwa. Amina. Wamaso matulabe. Tukwato mukwomu. Eh. Egande bweti. Aha. Kubanga kitange. Kubanga kitange. Nokusala talisali ya mtu ena musango. Nokusala talisali ya mtu musango. Eh, oh mwana kusalo musango gonna. Ya uwa mwana we Yesu salo musango gonna. Bonaba senga mwa mwana ekitibu. Seka uliriza. Bonaba ntubasemu wa mwana Yesu ekitibu. Ngawe basamu kitange ekitibu. Ngawe basamu katonda kitawe ekitibu. Atasamu mwana ekitibu. Uliruota samu Yesu ekitibu. Ngatasamu kitawe ya mutuma. Katonda obato musamu ekitibu. Amina. Ukauride. Wewa. Kati katonda tumujukira di. Ndiyo. 14:16 yoka. Egamba bweti. Uliriza atemu funenja njawulo. Mm. Seko obeda bamubuza taina ansi. Mm. Akanya kuleta sayansi. Mm. Busimanye echo okwata biri nogata ko biri. Mm. Eyo nobera ngufuge mathematics. Naam. Gakati ze siri wa sayansi. Mm. Runyiriri. Wamasoma tulabe. Egambye bweti. Egambye cha 14:16 yokana. Katulira bigambo bya Yesu. Yesu nabagamba anti. Ituki. Na bulicho nache munasabanga mulinya lya. Bulichi ducho nache tusaba mulinya lya Yesu. Icho nachikolanga. Echo chikorebwa. Kitanga agulumizibwa mu mwana. Etusaba mulinya lya Yesu ani agulumizibwa. Kitawe. Nga yani. Ye katonda kitaffe. Ukaulide seka. Abina. Bo sala mu Yesu. Amen. Nga katonda akola atya. Nga akola. Ndagala omusilamu omulala. Amen. Jangu gwe wabuzisa. Wewa. Tobera wakamiro. Aje taire nsonga. Eh. Eh. Wabuzisa bibiri. Echa wabuzisa kimunawo. Gwe yagala kutulira bwo. Amena. Musumba. Wewa. Waje tibwa amala no nabuzi. Ono ne muziki tiba mugobyanga akere yesola. Mm. So, aje tuwa mabuza. Kama yeba. Amena. Eh. Akutali gwane okutali. Wewe mje kwa mzinda tatuluisa tatumalira budde saka mchala sakibu Qur'ani igamba bweti nyana musa tu Qur'ani yegambe ya hayyul ladina amanu la taqrabu swala anta musukar muvunulire mte mnyanga mwagira ne mchala o aya iye bagamba yegambe ateza ze babiri. Mm. Atenga bonna basunguye amen sema tulabe ono yesakibu ono yeseka sakibu ekitegeze ekyo wongole bawa afisa. Egamba atya? Egambye. Aha. Abange mwa bakiriza abasiraamu. Abange mwa abasiraamu. Temusemberanga okusaala. Oba. Nga mukyatamidde. Oba. Mulinde omwenge gubaggweko. Otyo. Mulyoke mutye muswala. Otyo. Oba munkungaana. Hey. Nga mutegera byemwogera. Kati mwa abatamivu musokanga kwebakale gubavaako. Abiina. Otemukirizibwa wano. Abiina. Omusiraamu ono mulala naye muwono wa reflector. Ono. Hey, muwono. Lebe jaka tunajibereje muli. Toyanziza. Kale sebo.
Ebibuuzo byange byali badde bisatu simanyo banzikirizibwa. Kale buuza. Ekibuuzo ekisooka. Otyo? Kiri mu Yokaana emwemu. Kulubereberye waliwo kigambo kigambo naba wali Katonda kigambo naba Katonda. Ekibuuzo kiri awo. Kigambo tumulabye abadde watali gyavudde. Ekyokubiri tulabye mu ne Katonda. Kigambo naba wabadde naba wali Katonda. Kigambo no nafuka Katonda. Yes, sir. Kristiani teyo nawe wezimbira Yesu. Neze we wali ekibuzo kyange. Yesu. Kigambo yava wavudde naba wali Katonda. Kigambo no lwokuba wali Katonda kigambo naba Katonda. Yesu. Ne tufuna u Katonda afuse ne Katonda abaddewo. Tugenda okulaba ebintu byonna byakolebwa ono kigambo afuse munyiriyo lwokubiri. Kati nze mbuuza bwebibanga bitufu nti byakolebwa kigambo no lwokubiri afuse ono kye kyamuyisa Katonda yaliwo. Okay. Ekyo kimu. Okay. Ekibuuzo ekyokubiri. Yesu we yali ku musalaba. Yalajana ngaye akaba Katonda wange Katonda wange kiki ekikundeseza nze mbuuza buli mukristaayo yenna sibuuza gwekka njagala kumanya Yesu yali alimba ina Katonda we oba yali ayogera mazima ekyokusatu mutugamba kulisitiani tayimiridde mu Trinity mbobe obukola Katonda obisatu ne mugamba patiri ne mugamba omwana ne mugamba omwoyo mutuku nze nyina omutwalo gwange siguwako wekkaye nakidda mungu muwa sivaawo nga sigumuwadde bwombalira obwo obusatu nga temulimu Katonda nga tugenda bubala busatu deni tubugatte bukole Katonda omutwalo ogututi bwobala obusatu obwo nga Katonda taliimu omutwalo ogututi tofaayo waayo mzindaalo kakati ogwo mutwalo soko ogusigazi ogugote gutwetu tugweta gusibe kuyiriza ogugenda ogutwale mu Man U ne Arsenal ofuna akalya kati musumba ndiyo tutandikire ne kiyatandise nacho kubanga abuzize ebibuuzo bisatu ekisese kulubereberye waliwo kigambo kigambo naba wali Katonda kigambo naba Katonda ono naga nti ebintu byonna byakolebwani byakolebwa kigambo tumukubire kengale ezamanyi zibwatu amina ekyabanyweza musingi gwa Kristo kati n'agamba kigambo ono yava gyavudde ndiyo kati n'abeera awali Katonda kati ngenda kutangazaamu Katonda nnyo ndiyo bw'oba ogenda kuzimba ennyumba gwe nannyini mulimu ndiyo gwe nannyini nnyumba linda mu Katono saagala obenga abuuziza kuwakana njagala obenga abuuziza kuyiga sikufosinga kuyiga nsobola okuyigiriza n'ogaana okuyiga si musango bw'oba ogenda kuzimba ennyumba onoonya yinginiya ne bw'obeera mu kibuga Kampala wano okwata essimu yo n'okubira yinginiya otinjaga nedda ngenda mu bitabo naye nkyakutangaza omanyinza ensomesa omuntu asobole okuyiga n'omuga nti yinginiya njagala ennyumba ya bisenge bimeka bisatu ne sitting room wadde oli Kampala nga yinginiya ali mu kyalo oyinza otuuka nga yinginiya azimbye ennyumba ya bisenge bina azimba ya bimeka binaba bisatu kiki ekimugamba nti zimba ebisenge ebyo gwe kennyini nannyini nyumba ekigambo kyo ky'ogamba yinginiya era yinginiya bw'aba azimba azimbira ku kigambo ky'okoze otya ky'omugambye kitegeeza kigambo tayawukana na nannyini waakyo mwe kivudde abiina nkotinga bulungi weewaawo ku lubereberye waaliwo kigambo kigambo naba wali Katonda ndiyo kigambo naba Katonda ndiyo wanu kigambo ye Yesu ndiyo Katonda yayogera tutonde Katonda yagamba ati wabewe eggulu na ki nensi n'agamba ati wabewe obutangaavu yayogeza ki kali kamwa akama ke kafuluma mu ekigambo kya Katonda yes, nekikola kitya nekitonda ekigambo yaani ekigambo ye Yesu nga Yesu yaani yekigambo kata akamusumbuwa amaliriza afuse Katonda wachi kwata omuzindaawo ndiyo Yokaana sura emu wenyini waleese tetuvaawo wejagala nkusomeseze oveewo ng'oyize soko nedda soko owulirize kitegeesa obuuziza ng'olina ansa kati bw'oba ng'obuuziza olina ansa tewandinyononedde time kubanga wakyaliwo abantu bangi abeetaaga ansa zange bwe bw'oba olina ansa tewandikoze otya naye ekimu kubiraze nti tolina ansa kwe kukola batya kati somuwulire olubereberyemu
Esimu. Egamba kulubele berie. Kulubele berie. Waro chigambo. Oto. Chigambo naba wali katonda. Chigambo naba wali katonda. Chigambo naba katonda. Chigambo yo naja naba katonda. Oyeriwo kulubele berie wali katonda. Oye yariwo olaba. Yariwo kulubele berie awali ani. Katonda. Yariwo kulubele berie awali ani. Awali katonda. Kulubele berie katonda suwa ya tondela. Ndiyo. Chitegeza katonda buliwe ya yogera. Mtu wanewe chino ya yogeza angachi. Chari chigambo. Cheche chigambo chari. Wa kulubereberie amina afuka atya okunjara bikeje tuli awewe nyeri somore 14 ole 14 agamba atya e bible yegamba yegamba atya chigambo nafuko mubiri chigambo nafuko mubiri nabera ko jetuli naja nabera ko jetuli netula bechitibwa che netula bechitibwa che ngechitibwe choyo ngechitibwa choyo yasari womu yakachitafe yasari womu yakachitafe kidichana mazima kidichana mazima amina chigambo ye Yesu Kristo mwana wa Katonda Abina. Katonda gwe yatoza byonna wewa ekyo gwe toyogera kiri eri gwe obutakitwa nze nine njiri gyembuulira ndowooza yange nzekka ndiyo nze sipoosinga muntu kulokoka kubanga omuntu alokoka yekka ddala neggulu aliyingira atya yekka bwomu kati kiri eri gwe okusalawo n'omutima gwe oba okusigala ng'ogaani weewaawo kigambo ye Yesu Kristo ddala omuntu tasobola mwawula na kigambo kye weewaawo ati nina mukatono nina mukatono weewaawo kati ekibuuzo ekyabadde ekirala kubanga tetayimu tetulina ekibuuzo ekirala kyeyabuuzizza muwe omuzinda abina mba ze sinywa mwenge saba ne katonda aguntazi sigunywa obuza ki ekibuzo kyembuza olunyiririrwa oluberebere lutulaze yatonda ye kigambo eranga ye katonda oluberebere olunyirirwa yokane mwemu lutugambye kuluberebere waliwo kigambo bwe tulusomye tugenzo zula munge yatonda ye kigambo okasomiwa kana ibalusome musumba wayi balusome wayi balusome musomere musumba lubere yo tusomere berebere yokane mwemu yokane mwemu kuruberebere oto uliriza mulungi waliwo kigambo oto kigambo naba wali katonda oto kigambo naba katonda eweddeyo mwemu eweddeyo muwo muzinda seruganda kaligo kogambye mbu kigambo ye yatonda byonna ukajewa kali mulokubire tubona wetusome olokubire nawe tusome wayo Oroyo oyaliwo kulubereberye oyaliwo kulubereberye awali katonda muwo muzinda ako kubirika wedde ko nako muwo muzinda seruganda tukajewa muwe bible kulubereberye waliwo kigambo kigambo naba wali katonda kigambo naba katonda mutyo wayo mzindaro musumba oye yaliwo kulubereberye wali katonda ebintu byonna byakolebwa kulwo byakolebwa kubwoyo kubwoyo some kiri awo era tewali ere watali ye tewakolebwa kintu kyo kintu nakimu bwekogambe tukasomewa awo bagambye ebintu byonna byakolebwa kubwoyo byakolebwa kubwoyo bwe bagamba nti baagabye pikipiki nga bazigabira ababoodabooda kulwa kyeyamaani w'ababoodabooda tekitegeeza nti kyeyamaani wa boodabooda ye yagabye piki kati musumba ekitegedde kitegedde musumba kati tugende ku kibuuzo kyange kiri awo kiriwa ekibuuzo kyange awaliwo kigambo afuuse katonda ne wabaawo ne katonda kulubereberye waliwo kigambo kigambo naba wali katonda kigambo naba katonda kati waliwo kigambo abadde katonda ne wabaawo ne katonda kati nze mbuuza tugenze okulaba kigambo bamuwadde ogw'okutonda zayo muzindaalo musumba ono agambye tanywa ku mwenge ne kati ate ebintu by'olisomingo yeetaaga osooka omufunira kawunyi olabika nga ate yakutteko musumba weewa kati mbadde nsaba waliwo omusiraamu yenna alina ekibuuzo musumba tayimu eweddeyo linamu katono tayimu egenze etayimu eweddeyo kati mbadde nsaba
Serugando wa boda boda. Amen. Nsonyiwa. Nsonyiwa na ye icha. Yeso. Gwegwe njo tandikirako. Olwa olwensonga ya kadde. Wanji? Obudde buweddeyo. Wanji sebo? Eh. Wanji sebo? Olukungaane taluyinza okutabaawo olwensonga tayo. Eh. Netta kati babanga butuufu sisinkana ku muzikiti naye nga musaala nga bw'omunnyonnyole kuba gwoleiko kitege kuba kati ffe okusinziira ku lisoningi ye kyetulaze nti waliwo ekitali kituufu kusaidiye oli bwabanga abadde mutuufu gw'olina aye kulagira okuza ebirevu amusumba mbadde nsaba olw'ensonga ya security olukungaana lukomaawo babasiraamu mubalaba abasiraamu weewuunye seeka abadde wano ng'abantu bamubuuza ebibuuzo abakristaayo ng'ayogera bifubi erere nga talina na layini z'aleeta naye abakristaayo tebakaayanye kubanga bo bamanyi amazima kati bano olw'okuba baana ba bukaayanyi baana ba kibi bo ne bwebabuulira amazima gabakaayira kati essaawa eno nja kusaba olukungaana lukomaawo.